It is the final channel being the no. Zanero alongside DJ Tresco Camera. Mbae tu wabagamba ku final channel tugenda kuba tunonya abakadde chikumi. Abokuwa Christmas eyomu waka guna urase nyigo mkambwe. Nembera nga omanyingo kadiye. Nembera nga fena wetu yisa. Ona kuruwa lero tulie no Bulenga Bulaga. Tuli Sumbwe. Tuli Bulaga. Kale mama amanya gafe. Maria Desiderata cha kuwa. Mchala cha kuwa jebaliko. Kale sebo. Nawe jebali. Kale. Christmas gwe ojimanyi ira ojitegero otya. Christmas njimanyi kubali zendi denzi ride. Christmas. Nziride. Ono kuzimanya. Singa kuzimanyira mu chachi. Singa zimanyira mu chachi. Oline miaka emeka jicha. Ne miaka nsanvu munana. Nsanvu munana. Kitegeza wabwa ide Christmas. Zidi awo munsanvu mungi etano. Ziba nsanvu munana era. Waliweza hawa baby inga tonina liyoko Christmas. Anyway, kati wano final channel, ngayi tugenda tugabira Christmas. Abakade, tukulete deye bintu binoka, unga, mchere, sukari, saboni. Bitono tono. Ida anga vionoria ku Christmas. Kitule ese duka ndio kenda kola duka. Kanda ina yasis. Kwa wizo kama jeja amu tuwali de owo ndo botono. Wa Christmas ilu nakurumu. Neyazizana. Neyazige. Wana iwe mwje mkama zeo. Simi. Ngamina. Katigua nobeira o nani. Obeira o tia. Wanobeira o na abazukuru babiri. Na yate nabombeira nabomu luumula. Kati ninawo umu mulala wa kandidati oyo yali ku somero bwetyo byembeerawo ebyendya era kaunga na bijanjalo ati sijasobola kulima edda nga weerimirako gwetyo edda nalimanga era enkumbi yange nga njimanyi ne kati bwe nga si pressure Nali badde nkitobola okugikwata naye kati abasawo baŋŋaana. Abasawo baŋŋaana. Kati obeerawo otya? Muki? Tolina kyokola, kubeera emyaka nsanvu, obeera tokyalina kyokola, abaana be balabirira naawe oba mikwano gyo, oba kyaki, oba ki? Neerabirira nzekka. Ate abaana? Abaana abasinga mukama yabeddiza. Akatotoare tunonya abantu bokuwa Christmas batu gambye tujje nene Sumbwe bali omukadde era ne batu gamba anti mukusaba tedya kwatira kati tunyumize kusaba kusaba oku ndi musakristia omusakristia yakola atya omusakristia yategeka ebintu ebikozesebwa mu misa byonna akati nino kulabirira ebintu ebitonotono mukereziya omwo gwe mulimu ogwekola ogwo Christmas ogitegeera otya gwe mu lulimi olw'ekyaki batugambe nga bakyaki kuba ffe eno tuba tugamba Christmas waliyo ekivvulu gundi waliyo gundi gwaliyo gundi kati gwe mu bulamu bwo ng'omusakristia olw'ekyaki Christmas gw'ogitegeera otya Christmas ngitegeera ng'abantu bamutegedde nti azaaliddwa bajja bangi netusinza netuyimba ennyimba zaffe bulungi nnyo naddala enkadde ziri zetwayimbanga n'owulira nti wamu oyimbye bulungi nnyo okulobeza kayimba kyakasinga okunyumira okanyimbiremu akayimba k'omukyaki abali wana abasinga bayinza oba obuyimba bw'omukyaki tebamumanyi bamanyi nnyo gwa Bobi Wine Kati yesawa tuwawemu akachachi. Kovira unogamba wengenda mumisa. Kwa ya nete kamunga na akayimba. Mpuli ilidadaranga esala yange etusi. Nanti ziwa kebi sera. Christmas inebi sera. Ine nyimba zaayo. Ne mdua kwa indarazi inebi sera. Kogaba bulichimu. Ni waluolu imbo. Uulidango genze mchachi. Unogamba kwa ya kasite imba lunaolu imba. Omutima kwa nangekuma nyanti kati. Nisi nziza mukamaka. Oluyimba oluwalita nesiga dunda mukama wange. Nze nesiga dunda. Soko nyimbiremu.
Zenesi gadunda mukama wange bulie chigwao bulie chirija sirinyenya nywerede kugwe mukama wange bulie chigwao bulie chirija sirinyenya nywerede kugwe mukama wange amakuru amakuru kachibechi kalibesanyu kalibe naku nywerede kwoyo mukama katona nyini bulamu nyini nsi nyini bulichimu bulichimu Nabali eno balaba magezi kigoyinza okuwa omuntu alaba final channel nagamba byofuzi nze kambi kwate bwendi byofuzi bimanyi ko kitono obyesonyi ebyo mwaka guno ebyo mulundi guno ebyo byintabudde kubanga mapege yo sibu bibadde magezi kigotuwa baba biri muka ngambe baba vubuka bayingide byofuzi miaka 35 ndoza wonna bakuze kati balamba maybe yesawa na fetwe kwatiremo magezi kigobawa kubira nga basubola okuwangala nga gwe yofuzi te batutte kulaba banafu wakonewa ku boda laba okuwa masasi laba kolachi twagala kuwangala nga gwe tukole tutya sinza kubaga mbanti babireke nga ye jako ganti bagondira mateka Give to her, give your blam. Never know about Nanini Kachiko, Gevawa, Baga Govedit. Vana Govera Mateka, sure did what Yakuita Big Jack Babu Runes. Kali cutting out to Sibula. Ah, final channel. Twagara or to wear your baka over Christmas. Wainzokuaba and to overcome Christmas over. Obubaka mbagalizwa Christmas ennungi eyeddembe bamusabe oyo agenda okuzaalibwa ayingire mu mbeera yaffe eyo ebyobulamu akyuse emitima emikakanyavu yajeddize kati wetugaba ebintu bino tubuuza nvaaki z'olirako kuba tugambye bya Christmas kulya ku Christmas jeja tetuvaawo n'otandika okulya Christmas tedatuuka ate Christmas netuuka tetugamba ati jeja kati ate teyafunye Christmas twagala tuve wano nga tuli bakumu nti olunaku lwa 25 Christmas jeja yafunye akawunga yafunye omuchere yafunye kasukari agenda kulirako nvaaki jeja z'ayagala kukachia leo kondira ko kanyama kukaunga ndira ko ekinyo bwanga kirimu ekyennyanja kulunaku kulunaku na yezi ne nnaku endala bakaunga kangi na kijanjalo kati kitugenda okukola tugenda kusimba emitwale ebiri otetenganyizo okwo ogulemva z'okuliira kulunaku lwennyini nnyini olwo tugambe nti final channel gabidde Christmas. Ngane ya saba mikisa miere. Ngane ya nziza. Ne ya nzege. Kare. Katunonye. Evi di jajeja. Nonande. Zizi nevi. Banage ne ya nziza nyo ne ya nzege. Kube indu vinovyo nabyo ulavye. Kulunakura Christmas. Gendo ugule nyama. Osikile kumchere. Njakugula chivumba. Njakugula chivumba. Oje kugula chivumba. Chivumba. Chenjo kugula. Era chenjo kulya ne kaunga kasigenda. Kale jeja tuli basanyufu okubiranga. Tukuwadde Christmas yomundi guno eyasenyiga omukambwe nga nzibuzibu. Yesebo. Buli omayi na obuzibu bwe mu ngeri endala naye twatunuulidde bakadde ne tugamba abakadde katwale Christmas. Yesebo. Ndowooza kadi n'otagirabe. Yesebo. Eje nayita muno. Eye wedde. Kadi twasanze. Bannange ne yanziza.
ne yanziza nnyo ne yanziga olwo kadi ze bagaba no sanga mu bigambo byokka Merry Christmas and Happy New Year ngabiwedde ne yateno kadi yate badde ndale ino kadi yanja wolo fetwasaze okadi ne yanja wolo kubanga ku myaka nsavu zo bolide Christmas ese bigambo lide nyinji esebo fetwasaze ofocho kugule chipapula tugambe Merry Christmas okusindikira kama masi esebo tusindike byakulya tugambe jeja Ari Christmas ye watu. Eno njiride. Ngabwe ngambye nti mwebyo kulonda myaka jonna jonna. Guno sigula bangi. Ate ne mu Christmas. Nayo sigira banga. Ndaba nkalu. It is the final channel Zanero alongside DJ Tresco camera. Tuba gamba nti Happy Faces Give a Smile project. Chaite project yafe yokuyamba bakadde okulya Christmas mungeri enjawulo. Unako olwalero tubadde wano ogambye bayitawo wa? Bayitawo Bulaga. Bulaga. Bulaga sumbwe. Yes, sebo. Era nze ndi ku nsalo. Ku nsalo zaali. Ono Bulaga. Oyo sumbwe. Kati ennyumba eri mu nsi bbiri. Eri mu Bulaga. Eri mu nsalo salo lulwawo. Kale, tukubuuzizaako jjajja. Bannagineeyazi. Bangaliza omwaka omujja omulungi ne Christmas ennungi. Ffenna tubeewo tulabe nga tulaba Christmas endala nnyingi nnyo ez'amaanyi maaso eyo naffe tufune omukisa okulya Christmas ensanvu nange mbaagaliza bannange Mukama abongere emikisa kale tweyanza amiina ssebo